Eno ye Bwaise-Kisenyi. Akatundu kano mwendi abakoleramu wamu n'abakaliraanye n'olwaleero basiibye beewuunaganya ku ttemu eryakoleddwa ku muwala ow'emyaka 10 gyokka olunaku lw’eggulo. Enkululo ezaasangiddwa poliisi wano eggulo zooleka butereevu nti omutemu yayagadde omulambo agusulemu emu ku kaabuyonjo zino wabula olw'okuba z'abadde ensigale n'aguwalawala okutuuka mu bbaala eneenywerwamu amalwa. Abamu ku batuuze abaasoose okulaba omulambo gwa Vanessa Nakyejo wamma gwe banyumya ne kikuggwako. Nakubye emiranga nyengeranga nkonkona buli nnyumba muzuukuke twafudde dda bane muzuukuke ekiri wano twafudde dda ne tuteebereza omwana ono afaanana nguni nga bw'omanyi okukifaananyi nga buli we tugamba nti omwana ono afaanana nguni tutuukawo omwana we ng'akola ki waali. Abalala entiisa yabayitiriddeko era ku kyalo tebaasuzeeko. Awamunatidde nnyo nga ne mu nnyumba nti amusaakomye nawo n'akatuuka kati ssaawa eno. Omutemu poliisi gweri mu kuwenja ye yasembeyo okutambulako n'omwana ono ku ssande Akawungeezi. Vanessa ye muwala owookusatu eyakattibwa mu bukambwe ekikula kino mu kitundu ky'ekimu era emirambo gyonsatule tegisukka mita 200 okuva buli gumu we gwasangibwa. Omukyala ono Farida Naku anyumiriza engeri ettemu lino gye lizze likulamu okuva ku ntandikwa y'omwaka. Zaali zibuweriza essaawa 12 awo yabatumira ku maduuka. Kati omwana oyo mulala n'akola ki n'aba nga takomyewo banne abagamba omwana ng'aluwa mpaka nkeera ku makya ne bayiseera ekizindaalo. Baagenda okukola ssaawa 6 naba bagamba omwana wuno wano mu kiyumba. Omuwala ayogerwako yali wa myaka 7 gyokka. Owookubiri yali ow'emyaka 8 yasinkanibwa mu kaabuyonjo y'ekkanisa eno. Baamubbalwa 6 ku lw'okutaano lwe tulaba mayiti awo ku kkanisa. Ne bagamba nti ekivunu nga kisuusa sikali yasooka kiwulira. Bazadde b'abaana ababiri abaasooka okuttibwa bombi tusanze ku kyalo baasengukako dda olw'entiisa eyabagwako. Vanessa yabadde wa myaka 10 gyokka nga mutuuze w'ekanyanya mu ggombolola y'e Kawempe. Mu kifo kino omulambo gwa Vanessa Nakyejo abatuuze olunaku lw’eggulo we baaguguddeko nga gugangalamye bute. Ono ye mwana ow'obuwala owookusatu kubeera ng'attibwa mu kitundu kino ky'ekimu mu ngeri era eyeefaananyirizaako eya Vanessa. Abatuuze wano bateebereza nti akola kino yandiba ng'ali omu wabula ate yo poliisi etuuse wano okunoonyereza kwayo. Naye tukimanyi ekifo ofisazi waffe bateekateeka ssaawa yonna okugendayo like striking surprise. Okusinziira ku bujulizi poliisi belina kuba walabo nsatule waliwo okuteebereza kw'amaanyi nti omutemu y'omu okusinziira ku byazuuliddwa ebisooka okukolebwa ku bagenzi okutuuka ku nzita yaabwe. Okutemula kw'abaana bano erimu style emu mu ngeri emu babatuga butuuzi ne banyola ensingo. Abamu ku bakulembeze wano baliko ebintu eby'enjawulo bye baagala bisibwe mu nkola okunyweza ebyokwerinda. Tusaba gavumenti etuzzeeyo ku nkola yaffe eri eya local defense tulondemu abaana abaffe be twesiga. Mu kiseera kino nga poliisi egenda maaso n'okubunya enkola ya community policing oba poliisi n'omuntu wa bulijjo, abakengera ewali ensonga bagamba nti obwegendereza bulina okuba obungi kubanga mu kiseera ky'ekimu n'abazzi b'emisango bakyusa obukodyo. Solomon Kaweesa, NTV Akawungeezi.